Basebo ne banyabo tubaniriza mpozi eno yo Moon and Earth channel gira program ya fero na kurwale nga bulijjo ebera eyitibwa 20 minutes. Amanya ne dobozi pozo muwerezawo na kurwalero nze omusajja wa Kabaka Ndawula Ronald poza basinga gubayita MC Roni ngandi ne munnange Jonathan Frederick Kisitu. Ya tubakulisaayo mpozi munaku enkulu zetusoboka ate tubakulisa mpozi n'omwaka batu bangi nnyo mukulisa bannammwe omwaka nsonga lwaki okulisa munno omwaka bannange tugenda tugamba nti mpozi bannaye batuwuliza nga tetunaba kutandika njagala okubajjukanya nti musubscribe ku YouTube channel yaffe mubeere nga mwongera okubanga mutwota butassa ate bagane kubeera selfish gabirako ne munno sharinga ne munno alabeko bana share comment neka click up button kateke konti yes I've liked this video which is very good. Yes kati bannange nga tubadde twogera nti tugenda omwaka ogugwako nugamba wayi kuliko omwaka twebuuza nti kyalibadde ekituufu gamba nti kuliko omwaka kubanga ogamba okulisa omuntu ekintu kyavamu naye nga tetamanyina kyagendamu wazze bisinga nze nsuubira nti nno wandibadde olina okusooka nawekenneenya munno omukulisa omwaka ogwo abadde ayita mu bizibu kisobola okuba nti munnange abadde mu bizibu ng'omwagaliza omwaka omupya ogw'essanyu ogw'emirembe naye ate waliwo okukulisa munno omwaka nga gwafuniddemu ebirungi ebyereere nga gwagenda mu butuufu tamanyi gutegeera mpozi ngera nga tunaba kweyongerayo mu maaso njagala okubajjukanyamu bannange nti mbadde mu studio wano nzekka era ng'ensonga nti munnange abadde ng'alina ensonga z'ayitamu naye essaawa za leero nebaza Katonda nti akomyewo mu studio ate nange musobola okuba nga muwuliza ku ddoboozi era nga mulaba mu kifaananyi. Mwebale nnyo essaala zammwe mpozi ebbujje lyange omwana wange mutabani wange omanyi kavubuka manyi ffenna tubeera mu buvubuka obuvubuka tumanyi kye bututuusaako n'olwekyo nti yali yatagalamu naye Mukama n'ayamba mpozi n'essaala zammwe abafubye okulaba nti nno musharinganga ebifaananyi ku Facebook ng'anoonyezebwa mwebale nti Mukama yayambye n'akola kinaazuuka era n'akomawo nga talina buzibu bwonna bwamutuuseeko. Mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi omwaka gwali guggwako nenfunya shoke naye ennaku z'omwezi 3 omwana n'alabika ate nomwaka netuguyingira ntugumalako bulungi n'omutabani wange ate era netuguyingira mpozi omupya guno gwennyine gwe tulimu tusaba birungi byereere nti era naye namugambe nti nja kugolola entumba omwaka nze ku lwange gwabadde mu bizibu nkukulisa nti kuliko omwaka ate mpozi naawe abadde mu birungi nkugamba nti nkuyozaayoza okuba nti ofunye ebirungi era otuuse ku birungi mu mwaka ogwo era tusaba nti ebirungi ebyereere beera mu mwaka guno. Actually okozeseza akagambo okuyozaayoza kyalibadde kirungi nnyo ogamba nti bana nkuyozaayoza kubanga osobodde okukola ki okumala omwaka so kugukulika lwansonga olaba n'Abamerika balina kye bayita Thanksgiving wano sikiwulirangako naye ndowooza Thanksgiving kyalibadde kyekintu mu buli mwaka omuntu kyeyabadaga nti ddala omwaka guno ki kyowulira mu Luganda tusobola kigamba tutya kiweebaliza okubanga okifunye oba okituuseemu nebaza Katonda olwokubanga nsobodde okuyita mu kino kati nga Buganda mweka nebaza Katonda nti mutabani wange yali abuze yamala n'alabika dani okufokasinga ennyo nti mutabani yabula omanyi ebiseera ebisinga tufokasinganga nnyo ku bizibu netufokasinganga ku solutions oba ku end product kyekyo ekivudde mu kyewayiseemu so omwaka ffenna tuyita mu mwaka nga tulina ebintu challenges zetufuna naye kwegamba ekikufuula omukazi w'omusajja eyo yonna
nti okyanganze otya okiseemu otya kati posi naffe wane South Africa tufonye challenges nyingi nga abagwira mpozi mu South Africa muno nti xenophobia zibaddewo omuddugavu okutulugunya muddugavu munne ng'amulangira okuba omugwira mu nsi ye mpozi ekyo kibadde ekisinga kyenandibadde ngamba abagwira bannange nti bannaye mukulike omwaka gwafuuka eryaka kubanga buli mugwira we yali ku bunkenke ng'otuula mu takisi otya n'okwogera okuddamu essimu nga muganda mundakukubidde essimu otya n'okwogera oluzungu ogaba bonna banasiba emmotoka ate ne bangwira ne bagamba alirire ligwira eddala naye nga kugamba mpozi ebiseera ebyo byali byantiisa nnyo baganda baffe bangi nyo bafiirwa ebyabwe bafiirwa bizinensi zaabwe abamu batuusibwako obuzibu mpozi n'abalala battibwa naye nga mpozi awo ye situation ngambira omugwira munange towali kuliko omwaka kakati okulaba nti era nabetugamba nti onafu twalina ebizibu ng'ebyo bya xenophobia ne Uganda eyo mwalina ebizibu byammwe okukalakasa ku bino nebiri ojja kwesanga nti mu Hong Kong naye babadde n'ebizibu byabwe bekalakasa ku kino America nabo babadde ne mass shootings bakuba abasasa abantu bagenzi mu bivulu okitegedde basically mu nsi yonna wabaddengawo ki ebizibu mu mwaka guno okuwedde era nga ndowooza nammwe personally buli muntu alina olutalo lwe lwabadde alwana obadde ne vitayo omwaka okuwedde era Katonda alina byagezezaako okutuusaako nkakasa nti abatulira muli bakkiriza oyinza okuba nga oli musiraamu oyinza okuba oli mu adventi omuprotestant naye omanyi nti Katonda gyali n'omusamize amanyi nti Katonda gyali era mwitavu naye ate nti buli omu abeera n'entalo ze n'abafumbo balina entalo zaabwe ogenda n'obalaba mu kyala awo maama kundi yetalamuka kugomesiki yaddeeraddeeri naye ng'okutuuka mu kisenge ewabeerayo eŋŋumi naye nga bagenda okuvaayo wala buli omu alina akaseko ku matama nti entalo zaabwe bazirwanira mu kisenge wano mu lujjudde mpozi ne balaga emirembe ekyogedde kituufu nazikuno nga butuufu nga bwogambye nti amaka agamu oyinza okulowooza nti tewabeerangako nalutalo abamu tukuze nga tetulabangako muzeeyi ng'akuba maamuli obanga baba exchanging ebigambo mu presence y'abaana naye ensangi zino anti mwenkanonkano omukyala ayinza okuddaawo n'asisegula taata kugamba abaana ne babeera nga tebafuna impression ki enkyamu naye emyaka giri butuufu bazadde baffe bagezangako nnyo ebizibu byabirekawa mu kisenge era esaawa za leero kati wetujja tutuula wano oyinza okulooza nti tulina ebizibu twalina ebizibu naawe ali ebizibu naye kireetaga kwate kubyesimba buli gwotwalira ebizibu byo naye alina ebizibu bye tujjako waliwo ekizibu ekyeteebereka omuntu wange afunye akisidenti gundi bamusibye ali ku kitanda afudde nolwo ebizibu byolina okusirikira musajja wange yayenze ekera otwandika omukazi wange bamukwatidde mu loodi gundi oswala sirika ekyo kiba kyabakyo funa engeri gyokidiringiramu gwe n'omuntu era baga nti nno mu bufumbo bwonna oba mukwano gw'abantu nga baagalana nti mmwe ne bwemujja abantu bameka nti mugezeeko okubatabaganya bali abantu babiri bokka basobola okutabagana osobola kuleeta kirowoozo kyo nekiri eri bo okusisengejja ne bajjamu kyebakola kijjukira baali batandika kitwaliyo batandika babiri nga bakukuta essaawa za leero omwagala mubeera abantu 10 musolovinge ensonga z'abantu ababiri tekisoboka kubanga omutima gw'oli oli gwe yali agweyingiramu mu butuufu ffe tetwali ebisenge nebikula tetwaliyo nze sobola kuleetawo nesi kirowoozo kyange nekikomaawo nesisobola kugaa nti kino kyoba okola nze wa option yange munange nzowooza kyandibadde bwekiti ne bwekiti naye kiri eri mmwe okuba nti nno musalawo tusigale nga tuli omu
oba buli omu akwata eriri ate tosigala na munno mutuufu ng'ekigendererwa kyo kya kumubonyaabonya nkwegayiridde mutagende omwaka guno omwaka ogwedde okoze kyosobola bambi mute 2020 muleke abeere kikyayagala okubeera kubanga tumwetaaga lwaki omubonyaabonya mulekere abalala bamwetaaga mpozi neetera bannange South African community tututse okwebaza eri quick response nti omwaka oguwedde wali gugwako ekibiina kino kyafomingibwa era kikoze kyamaanyi nnyo okulaba nga kiteekawo obutebenkevu mu komite yaki y'abannayuganda okugyako esayidi eya KwaZulu-Natal mu bazulu eyo nti mulimu abaganda bannayuganda abamu abeeyawuddemu ng'abamu bawagira ekyabannayuganda abamu okutigomya bannayuganda bannaabwe naye ng'ekinene kisinga kiwakanya ensonga eyo era nga bagamba nti nno mu binyeebwa temubula mpulunguse wali osekuddemu ku binyeebwa n'obimalako nga tolindeeko obusekudde bulungi olina kukwata bukwata n'owulira ekinyeebwa kigonzo kati tulina abaganda bannayuganda wadde South Africa nga zo mutuufu mpulunguse nga zo zaagala byonoonese tezaagala munnayuganda yenna ali mu mirembe What's quick response ekyalina okudiringa mpozi n'ensonga ezo era n'abakulembeze b'abannayuganda mu provinsi ez'enjawulo okuba nti nno balina okudiringa n'ensonga eyo kwensonga eyo badde bazeekwatako nga bannayuganda nekiraka empulunguse zotutuuso zikwasa ate mpozi ab'obuyinza South Africa wano tujja kuŋŋaanyanga information yonna ebakwatako ffe tugiwe poliisi esobole okuba ng'ediringa nabo naffe era twebaza Katonda okuba nti tusobola okuba nga tubaweereza mu programu yaffe ya 20 minutes era tugenda kusigala nga tukola ki tugezaako nga bwe tusobola okubaweereza ebadde mu mwaka pozi ebirala era apart from okuba nti wabeddewo abafiiriddwa bannange Mukama amuze bonna bonna abatuvuddeko emirembe nekira nti nammwe family ezifiiriddwa ezifiiriddwako bannammwe Mukama akole ki mpozi era tubaddemu n'ebyesanyu wabaddewo ebivulu Johannesburg waliwo omukyala atereka awards za Stella Nanja Awards Tabani eyo naye waliyo awards simanya awards association y'abannayuganda eyo bose bafuba nnyo okulaba nti bakola kinene nnyo okuba nti bakuŋŋaanya bannayuganda okuba nti babeera wamu bose tubadde n'ebivulu ebyenjawulo twalinayo ekivulu ekya Bebekulu ne Catherine Kusaasira enyaleemu bakireeta kyali Midland yawo mpozi olumanya twali mpozi n'aba omwami Kyagulanyi Sentamu mpozi amanyiddwa nga Bobi Wine yajja naye n'ategeka ekivulu kye mu Johannesburg mpozi waliwo okukontanaawo enyaleemu yagala kulemesa people power naye kugamba ebyobufuzi ne bajja ne babizannyirako wano naffe ne tunyumirwamu abasobola okunyumirwa naye nga bwe bityo bwe byali nerwako artist balina ebivulu wano downtown wano twalinawo ekivulu kya DJ Dalton Isaac waliwo gyewali Santon mwana mulenzi Jamex yali ng'alonkinga naye mpozi albamu y'empya n'abayimbi abalala bangi tulina Namakaka tulina DJ Glasgow akoze omulimu gw'amaanyi nnyo okuba nti nakumakuma bannayuganda mpozi ne DJ Talik bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo Johannesburg awokola nti bakumakuma bannayuganda waliwo gye bayitanga Uganda Night every Saturday eba music cafe awo mpozi waliwo ne mwana mulenzi omulala ye DJ mwerabire mulengera kuba naye mubatuusa kubambi bannayuganda bafubye okuba nti no mukumakuma Uganda Community okubeera wamu mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo mpozi nekira bannange mmanyi nti bangi omwaka oguwedde mwine ennaku zemwazaalibwamu okuva ku January paka ku December 31 nange ntuusa okwebaza eri awo abansindikidde obubaka bwa birthday jo satu birthday yange bagamba nti wine
tastes much better as it ages. Ekyo kigambo omukazi. Kigambo omukazi. Owulira obuzibu. Egaali ekuzeko ebeeramu. So, Kiwabina kiweewa. Kiweewa. Ese kiweewa. Nimbi w'akadongo kamu. Alina okay. Yaba n'akayimba nti gundi okuze. Era otuna tukuze teyasobola kwita mu mwaka n'agamba ye teyakuze. Naye era fuba nnyo bambi oba enti nno mmwe abataagala kujaguza amazaalibwa gammwe fuba nnyo newobeera wekka sigamba mukulu okuza amazaalibwa go mu kikwetaagisa ssente n'oba na mumonde gufuna akambe ogaye nti mukama ku lunaku luno lwe nazaalibwa naye sisobodde kuba nazigula keeki omumonde guno omusala nga nkwebaza obulye ekimanyi abatalina abazadde bammwe naddala bamama bammwe wabanga maama omutuufu yavumire n'agamba sijja kujja mu lubuto luno emyezi 9 omwana ongenda muzaala era bw'oba osobola yonna gy'oli mwebaze tabina kulinanga Mother's Day. bamama bakola omulimu gw'amaanyi nze nsuubira nti lwandibadde okuza amazaalibwa go wandibadde era weebalizaako maama nogamba mama lunaku luno lwanzaala weebale kunzaala ebirabo bigane kujja byonna naye nga birako ne maamawo essaawa ezo zeyamala mulemba teziba nyangu mukyala wange yatwalako mulemba anne tokkiriza mu mukazi okutwala mulemba ojja kubayo ng'owanise nze siddayo kuzaala tokkiriza abamusajja munnange kazi yatwalako mulemba kiba kigambo nze nzija nsuulayo yakujja onkubira ng'omaliriza nanaatoolagawa ate munnange abasajja tebatike nti njagala obeerewo tegeere bakazi tetuyitamu ekituufu bannange omumaama yeetaaga kwebaza nnyo kituufu nnyo kale bannange mwena gye muli twebaza okubanga musobodde okumalako omwaka nga mukyali balamu ekyo kikulu nnyo abasinga waliwo ebintu ebiganye mu mwaka oguwedde naye nkakasa nti mubanga mukyali balamu omukama ajja kubasobozesa mu mwaka gunokolaki obatandika wabeeranga abantu babeera ne resolution z'omwaka nti omwaka guno njagala kukolawo ekityo yinza n'okubeera neya pulaana nti okubeera neya pulaana oba ebintu byagala okukola kitegeeza nti olina resources eziriwo ezigenda okukola naye beera nga ogambye nti kino njagala okukikola mu bbanga nebweti era ng'ogamba nti oyagala okwakivinga ekintu teekawo empenda ezigenda okusoboza okwakivinga teriga nti njagala ngule emmotoka ogenda kwebaka bwebasa olina era okuteekawo emitendera obwezi ogenda okutamu kubanga olwaizinga ssente wano wali okubanga osobola okutuuka ku resolution yoyokolaki ey'omwaka oyo sikikoze bulungi noyogera ku resolution abantu bangi nyo tukola resolution zaffe ez'omwaka naye twesanga ng'ate tumenyeredde nnyo nga tufunye ssente ne twerabira bye twapulaninga wapulaninga kuzimba nnyumba owunziko oguze BMW naye nga mpozi resolutions tukugamba tebadde nnyo mpozi kalikya y'abaddugavu kaŋŋambe nti ffe abaddugavu okomanya nti nina obwetaavu bwa kino nakino nakino naye ssente bwe zijja obwongo bw'ebiseera ebisinga singa totuula wamu ssente n'osooka ozitereka ebbali noga nti oke kansubire nti sizirina kanziremu ndowooze buto abamu tumegerera netuva ku bintu ebyandibadde bitugasa oinvestinga ssente zo mu bintu ebinakuba nti bikuzimba gye bujja n'ofuna ssente oba ofunye kale kanzize muze Uganda n'ofunye miliyoni zo 10 oba 2 kate n'oyagala ogule emmotoka ya miliyoni 15 osigaza miliyoni 5 tonagula poloti nsuubira twandibadde sente bisinga tuinvestinga nnyo mu properties sijja kugamba mu asset wemmotoka eba asset naye tudde mu property ng'okugula amataka tuzimbe zimbe ennyumba zo z'omanyi zijja kuvaamu nga ennyumba z'abapangisa nebaza nnyo mpozi waliwo omwami ayitibwa Ray Kesonko
mwami ali wano South Africa tubeera naye tuwangala naye wano South Africa nempozi bambi yatwalako nz'obutubantu yatwalako e Uganda n'aŋŋamba nti Roni holiday eno yonna njagala osule wano ewange njagala nkulage biki bye nsobodde okukola kwegamba ebintu byakoze bye yakola bwe nabitunuulira mpozi n'olwali bwe tukubanga naye wano ku street byalaga nti mpozi ye ate alowoozereza wala nnyo ate okusinga mpozi naffe abakuba naye ki olwali wano kuba yalaga investment developments zakoze Uganda nga z'amaanyi nnyo mpozi n'alaga nti ne bw'obanga ofunye omutwalo gumu kitwale nti omutwalo gumu kirina tekisobola okukola kisinziira kuki ku pulaani kale bannayuganda bannaffe abasinga gye muli yonna naddala waliwo abasinga bagambye nti mugenda ne mufuna ssente ne mwagala okujja just mu bannammwe mujooge naye at the end of the day ogenda okulabulamu nga tolina kyokozeemu decision ebeerayo okujooga oba tujooze naye kati ngaffe abakuze emyaka tulowooza nti waliwo ebintu ebitatuulirizwa mu myaka gyammwe kati mwe abakyali abato kitegedde naffe abakuze kubanga okukula mu myaka kitegeeza nti kukula mu birowoozo abamu obeera mukulu mu myaka n'ebirowoozo nga bikyali bito so oba ofunye ssente tula wansi baga engeri gyoyagala okukola kyo zisaasaanyamu inna tokasuka nkasuke kubanga omukisa gujja leero kyojja kunoonya nga tukyagula albanga sente toziryanga kivubi maife abavubi twalina embole banamasaka abavubi ateekayo akatimba leero ne kayoola nalonda nti nenjeera kajja kukola ki kuyoola banembe kwegendeza nemukola ebintu bambi ebibazimba mpozi eŋŋambo okujereegerera tebirina gye bitutwala tufokasinge ku bintu mpozi ebitutwala maaso bw'osanga munno ng'alina ebigambo byayogera n'obisengejja nga tebiriimu ddala kintu kyokuzimba oba kikutwala mu maaso nkwegayidde omukwano ogwo omwaka guno gwesaleko tewekayibako mukyala Brenda Kanakulya nebazanya akayimba ka birthday emanyi olinago wakayimba naye nange wakansinjidde akayimba ako kalungi nnyo kali timeless kakasa nti myaka mu myaka akayimba tujja kukujjukira wakayimba ako ate mukyala Kanakulya olyoso n'omwogerako mukyala Brenda Kanakulya nti bambi she is innovative ate ayagaliza bannayuganda kituufu nnyo nti buli ddiiru gyafunye ng'alaba nti bannayuganda wali badde gibenefitingamu agisharinga namu mukyala webale nnyo mukwano ogwo mulungi nnyo okwagaliza bannayuganda banno pozi twandibadde bannayuganda abasinga tuyigira ku bantu ng'abo nti abaagaliza bannayuganda abalala bafune esente olebe ye alina sente she's rich naye era osanga nti nno abatanafuna era agezaako bayinza ate wandibadde okola kino kifuna bwekyo wandibadde okola kino kifuna bwekiti era twabeera wakaddiru nti kale wano natatukubira nagamugaye waliwo kino munasobola okukyetabamu ejuzi waliwo era omukyala yali mukyalani Judith Semugabe bambi mukyala Judith Semugabe naye mukyala nga ayagaliza kubanga juzi yatuwakaddiriko ogenda okukola voice over ezokukyusa obuchina mu Luganda naye twasoma obuchina firimuziza mu Luganda so abanayuganda esagala nnyo tubeere nga tubeera nga wano nga twogera ku bantu abajja okujuzi naye twagala twogere ku bantu abaagaliza bannaabwe kati mwaka oguwedde obana omwami omulala bamuyita Moses Kibombo bambi naye agezezaako nnyo okuba nti no ayamba bannayuganda sente sijja kugamba nti alina nnyingi nnyo naye entono z'alina era agezaako okuba nti buli bwogenda okwebuuzaako emirimu gyagiteeka ebbali nagamba nti kino wandibadde okola bwoti kino wandibadde okola bwoti tali selfish so eri abanayuganda bonna abadde bakola emirimu gyabwe n'amaanyi mu 2019 abaweereza ssente
baweereza ebintu eri Uganda, abasawo, abasomesa, bannange mwebali kukola, mwebali kakala nyuma, ate n'omwaka guno 2020 mweyongere mu maaso. Tugende mu maaso. Family zaffe e Uganda tubatumira Happy New Year to you all. Mengo Senior School awo, Kaiwa Village awo. Happy New Year to you all my colleagues in Uganda, all the teachers in Uganda. N'abali South Africa, bannaffe abali e Bungereza, ya Istanbul awo, n'abali Boston awo, Texas, Massachusetts, Virginia. Bonna, nange balaba bali mu bizinga by'essesa. Abali mu Masaka e Bungereza awo, sister wange ne family yo Bungereza, Wigan. Abali mu Kiyembe, nze gy'obeera. Bannange n'abali nakusubya kyawo emikolo mwena bannaye twagala era tubaagaliza birungi byereere mwaka guno. Katunzikire wano olunaku olwaleero ngambadde omuweerezaawo Ndawula Ronald awamu nange Jonathan Frederick Kisitu nga programu badde eyitibwa 20 minutes. Teweerabira okusubscribinga, pozi n'okulayikinga page yaffe, pozi n'okwongera okusharinga ne banno b'oyagala babenga banyumirwa programu zaffe. N'olunaku lwaleero tusiibula nga tubagamba nti sha